waka nti wafe one mwe bale kuyikuma ati mwabala mwe bale kusigala nga mwenye okukkiriza okwo amanya n'eddoboozi nze Shamimu Malende era omubaka omukyalo wa Kampala District omulonde nga nayitira mu kukadi ya National Unity Platform naye abasinga obungi mwasinga kumanyira kukuba munnamateeka owa omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ate nga pulezidenti waffe owa National Unity Platform ate ng'era mu kiseera kye kimu mwamanyira okuba nti mpoza emisango egy'obwereere ku bantu baffe abakwatibwa mu mbeera emu oba endala n'olwekyo nzize olunaku olwaleero okuba nti njogerako nammwe nga omulama omugulengedde awo ngenda kwogera mu bufunze ate mu bwangu nnyo okusobola okubeera nti sibamalira data mungi na biseera bingi ate n'embeera gye tulimu mumanye nti yakazikiziki ensonga endeese enkulu kwogera ku ngeri obulamu bwange gye buli mu kutiisibwatiisibwa olw'okubeera mu musango gwa Honorable Ssegirinnya Muhammad ne Honorable Allan Ssewanyana Kabeka Ssingi n'ensonga endala gye sinnaba kutegeera bulungi ate era n'okubawa updates entuufu ezikwata ku musango gwa Honorable Ssegirinnya ne Honorable Allan Ssewanyana nga bwe bitambula mu kkooti era buli wamu ngenda kikola kinekyo mu bwangu ddala okusobola okuba nti mbategeeza kuba munnange muli bantu bange muli bantu baffe mwebale kubanga mutuwagala n'okubeera nga mutuwagira naye kye njagala okubajjukizaako nti mpozi Shamimu Malende asangibwa ku Malende and Company Advocates na ilo faamu kye twagulawo okubeera nga tuwolereza abantu baffe era n'olo faamu yakusasulira ssente naye olw'okuba nti twasala okuweereza abantu misango gye nkoze mu kuwolereza abantu ku bwereere gisukka mu misango ebitaano era okuva lwe natandika okubeera nti nondebwanga omubaka omukyala wa Kampala ate n'okubeera looya wa People Power bwe tuba n'otuwolereza emisango egyo tetusosola bantu baffe mbeera mwe bali tuwolereza okubeera ddala ku bantu abatandikirwako paka mu bantu aba waggulu era n'essaawa eno nga sinaba kutandika bulungi mulamu ogwo njagala kubategeeza nti lisiti ez'abaana baffe bonna ab'enjawulo abali mu makomero ag'enjawulo ezibadde zikompayiringiddwa abantu baffe badde babalambulako tulwana okulaba nga batanaleetebwa mu makooti emisango gyabwe giba fixed abeetaaga okufayiringira applications za bail tugoezaako okulaba nga tukola paperwork oyo era ali mu kutambula wansi tusuubirira ddala nti ne mu kaseera mpawukaaga n'abaana bafa bonna bonna be mutalabako abakyaliyo bagenda kubanga bayambibwa era Shamimu Malende nja kubeerawo nnyo abantu baffe nga Makita Yasini tulina Mabirota ya Olivia tulina bangi Bakalanzi Sharifu tulina Waiza tulina bangi sisobola kwamenya nembamalayo naye tugamba nti bonna tubalimu n'abalala bonna besimenyi wano tubalimu n'abatamanyiddwa mannya tubalimu n'ababuzibwawo emmotoka ez'enjawulo eza drone nabo ate tubanoonya era database ya kuriyetingibwa ne ku kitebe kyaffe ekikulu nga president waffe akikulembeddemu ne secretary general ne legal department egezaako okukola kyonna kyesobola okukola mpozi big up abakulembeze baffe ate ne kanso katana bambi nabo webali nnyo byonna byokola kanso wa Mary Anthony bambi twongera kuteeka musala n'okusabira mukama katonda akubeere kuba bingi byokoze mu struggle ate n'obeera ng'oyambye mpozi nga sinaba kugenda wala njagala kwebaza bonna abanominatinze mu kubeera nti mbeera mu Women in Law Awards oba abakyala abasinga okuba bazira mu nsonga z'okwoza ez'amateeka ez'okulwanira eddembe ly'obuntu mu Uganda mwebale nnyo okunominatinga mwebale nnyo bonna abataddeyo omutima ate n'abo abanoonze nembeera nga munoonze babe mwebale nnyo bakuba nti awards zawadde zirondebwa bannamateeka bokka ate abalina PC naye mbeebaza mbeebaliza ddala mpozi n'ekyokubiri kwebaza banna Kampala nti bannange Shamimu Malende ono gwe mwalonda ng'omubaka mukyalo wa Kampala mwebale kunteekamu weesige nga bwe nabagamba ebyange byabikolwa ebigambo bijja nga bizze n'omulamwa ogw'enjawulo ate ogwennyini gwe mwagala okumanyaako wabula nabagamba nti nga ndi omubaka omukyala ngenda kuba nga ngasi obuweereza bwange sijja kulekayo ensonga za kulwanirira nga nkozesa amateeka n'abantu baffe abanyigirizibwa ate nga n'ensonga za banna Kampala nja kufula e Parliament kuba nga nziteekako era nnyingi tuzitaddeko ensonga za Old Taxi Park nina live ey'enjawulo gye ngenda okuleeta mu maasaawo ensonga z'abatembeeyi n'abasuubuzi ngenda kuzireeta mu maasaawo live eri exclusive tugenda nga giyita Kampala exclusive omanye ekigenda mu maaso mu kibuga Kampala from an informed point of view omanye n'ekigenda mu Parliament ku nsonga za Kampala naye ate era tugamba abantu baffe nti tetujjaayo ku ssuubi kubanga tugamba nti Uganda eno okutereera buli kimu okutereera tugenda okukyusa obukulembeze mu mirembe mwana wattu era ffe tugamba nti change tugirinze era change jja era change
tujeta umu kulabangeja. Nolo chote tujayo, wabula tusigale, atuchari kumulama. Era Robert Chagulanyi Ssentamu president achari wafe, Barbara Itungo, first lady wafe na yewali. Era n'abantu mwena abaluwani wa foot soldiers, mwebali kuberako, abantu wa diaspora mwena tuwagala nyo. Nabuli yavere deo, abalaka banavili, nabana kunawa ni mbela yuna, mwebali nyo, mwebali ndala. Kakati ngavude wawo, njagala kugenda kumulama. Emiramwa jiri ebiri. Status ya misango n'okutiisibwa tiisibwa. Mwena basinga obulungi ndoza mukimanyi emabegako nti tuzuzize nga shamumane nga ntiisibwa tiisibwa. Mbadde nnyo misango gino egy'ababaka bano ababiri naye ng'ekindeetamu ng'enkola yange bweri kulwanirira mazima na bwenkanya. Tinga munnamateeka natendekebwa kulaba nti abo bokka abazizza emisango be balina okusibibwa n'okubeera nga babeera emabega w'enkumi. Aba batalina musango nina obuvunaanyizibwa okulaba nga ndijayo obujulizi okukakasa nti abantu balina omusango oba tebalina musango. Oli bw'abeera nga talina musango, olwo kkooti ebeere ng'emuta era abeere nga efuna abantu abatejju abatuufu. Kye kimu ekyandeeta mu musango gwa Honorable Ssejjengo Allard Ssewanyana, nga ffenna twagala kumanya baani abatemula abantu n'ebijambi by'e Masaka n'ebitundu ebirala. Ne tugamba nti abaabagamba nti Honorable Ssejjengo Muhammad ne Honorable Allard Ssewanyana be bali ababagawo ebijambi abaleeta obujulizi tubeerewo. Ffe nga bannamateeka ne tubeerawo okulaga kkooti. Ddala oba ddala waliwo ekirala ekyekwesa emabega nga bano abaffe bataddeyo butesi nga ffeesi kyesobola gifuddeyo byabufuzi. Nolwekyo ne nnyingira mu musango free of charge nga bweziza empoza emisango gyonna gyonna egya pro bono egirimu abantu baffe abalwanirira eddembe ly'obuntu. Nolwekyo ne nnyingira mu misango egyo nga munnamateeka wabula natandika okufuna okutiisibwatiisibwa okw'enjawulo okuva mu masimu agakubibwa okuva mu bantu abakuba ba anonymous okuva mu bantu abakuwoni nga physically nga bakugamba nti bakusindikidde obubaka ti wandivudde mu misango egyo oba oyagala obulamu bw'obusikale. Era nkimanyi n'abamu ku mmwe abalaba mulinako evidensi ndi muntuukiriddeko nga mungamba Shamim wandibadde odda ebbali ku lw'obulamu bwe okusinziira ku bitundu ebiteekebwateekebwa ebiri awantu mu bifo eby'enjawulo bye tutasobola kwatuukiriza. Era abamu ku mmwe mangamba nti amannya mbeere nga gasigala gali anonymous olwa security ya mulinamwe nga mugitya okumanya nti mumuzibirako. N'amasimu gange okuba nti gabadde gatradingibwa oba nga gabadde nga gakubibwa abantu abatategeerekeka okubeera nga bantiisatiisa enayo ensonga n'ebeerawo. Ensonga y'emipiira gyange okuba nti gyakubibwa mu ngeri gye ssaategeera nga tugenda ku misango ekyo nayo yali emu ku factors. So ebintu bingi nzijangomerwa abantu ab'enjawulo abatategeerekeka abali ku pikipiki ab'ebigere gwedoginga n'oddamu n'enkya n'omulema ng'era akugoberera. Ensonga ezo bwezityo zonna nga ziraga obubeera nti obulamu tebuli mu mbeera ya buvunaanyizibwa, obulamu buli tibutiisibwatiisibwa. N'olwekyo olw'okuba nti twasalawo nti tugenda kuyimira ku mazima n'obwenkanya, tewali muntu gwe ngamba nti sijja kulimba, tewali muntu gw'ensonga mu ssaawa eno nti ono yakikola, ono yakikola, kubanga n'abasenga bambulya badde bagamba Shamim information eri classified, naye tukugamba beera mwegendereza nnyo. Waliwo enteekateeka ez'enjawulo okuva mu gundi ez'enjawulo, era beera nga weegendereza naye ng'omusango ogwo abamu bagamba guddeko ebbali. N'olwekyo era nga mbuuza ekintu kimu nti omusango guno gulimu ki ky'amaanyi ky'ennyo? Batamanyi ffenna tutunuulira kulaba nti abatemu abatuufu be baleetebwa. Bannamasaka balabe ku bantu abatuufu ababatemula n'ebijambiya wamu n'ebitundu ebirala, tumanye ebijambiya bino bivaawa kuba birudde nawo n'emyaka emirala egy'emabika byalinga bijja. Wabula nga wangamba kimu nti munnange ebintu bino bizibuzibu biba biwanvu bina kukulembeza bulamu bwo. So embeera yange eya security wetu weeyimiridde era n'emabega kawo naluzi nga masimu gange ndowooza emna wiki ziweze nga ssatu oba nnya simu zange nali naziruuzinga zantwalibwako mu ngeri etategeerekeka n'embeera nga sisobola kubeera nga nkomunikatinga n'abantu nga sisobola kumanya zaagenda zitya lines ezisinga nakazireplacinga bureplacings ndowooza nnaku nga ssatu oba nnya ne headsets ezisinga nguze headsets mpya. So n'olwekyo embeera ebadde bwetyo era nkimanyi bulungi nti bangi kummwe mwinza okuba nga mbadde mugezaako okunfuna munoonya munalibo ku ssimu naye nga temusobola kunfuna naye nga kikulu kinti essimu zange zaali zabulankanyizibwa neegezaako okunoonyereza mbeera ki naye okugenda okukisula nga kirabika mu butuufu zaali zitwaliddwa mu ngeri ey'amankwete okusobola okufunako information gye baali basuubira abo n'abaazitwala tiyinza okuba nga kweri. So n'olwekyo essimu layini zaakaddako era ebiseera ebisinga abantu abadde basinga okunfuna waliwo layini empya gye twateekawo layini eyo ng'oyita mu PS wange ne PA okusobola okutuusa obubaka bwo. N'olwekyo nja kubeetondera ate n'okubagamba tiwoba oyagala okunfuna oyinza okukuba essimu kuba nakaziro pulisinga naye era nazo olw'embeera y'okuba nti noziriko abazitaapinga n'abaziyingiramu mu mbeera emu oba endala
essimu zange teziri safe kino leka nkibabuli bannage mwe nabakuba amasimu ku simu zange teziri safe era munasonyuma okubati ne banku kutesola kugenda ko bintu bimwavu ebimu tetusobola kubyogera kwa nsonga za byakwerinda naye essimu zange teziri safe wabula kiba better nti bwengenda bawa enamba ya PS ne namba ya PA osobola okubera nge namba ezo zinotinga bobo yagadde okuntu kwako osobola okuba noyita mbantu abo osobola at least okubera nga information eyo esobola okuntu kwako mugeri ya mubendala sengo boku isimu zange nga teziyitamu obanga teziriiko olembera y'ebyokwerinda ensai namba ezo njaze providing ira egwaga ze providing ne nga mpita ku mukutu gwange era ze mba mukozesa yadenga nezange zijja kubaako naye ogisanga nga yange teriiko obanga tekwatiddwa oba aliwo ensonga lwaki tekwatiddwa essimu is a security threat also mbelenga mukigendereza mpasi ensonga era njenjakala endala okubeera nga njogerako era maybe wano njagala kuvaayo nti mukulu alumbu ye Fred aina ko kubaka bwe yateekako ebako mugwantukako bulungi mungeri yamu obe endala era nange nengatamu byengatamu okusinziira n'abantu abampabula era naye njagala okumwebaza sigamba nti oba classifying nga tikiri bwe kiti oba bwe kiti naye ku mbeera ya security etambula mu maaso kati mu ggwanga buli kyonna kye bakugamba okiwa amakulu naye ate n'osigala nga buli omu omuwadde ekitiibwa kye nga bwali so n'olwekyo embeera eyo mwe tutambulira nfunyeko na information nyingi nnyo abantu abamu bloggers nga nabeera bampa information efaanana bw'etyo nga bamu bavaana mu NRM naye nga nate nabo bakugamba nti Shamim Malende take care Shamim Malende weegendereze ekintu kyonna kiyinza okutuukako essaawana so mwena njagala kubibaza buli avuddeyo okubaako kyampuuninga mu kumanya kwe ne mbutali kumanya kwe naye bagamba nti buli kubuulirirwa okubaawo wabeerawo message Katonda gy'akuwa n'olwekyo message za mwezitwala mutima mulungi era nkitwandi kya security kiri very important kyokola nvuddeyo lwayo ntegeeza eggwanga nange nti nkakasa ku ebyo byonna ebyogerwa nti mutufu nfuna okutiisibwatiisibwa kwesinategera mu bitundu gyekuva naye okutiisibwatiisibwa okwo era nakulopako ne ku poliisi naloopako ku poliisi privately okusobola okuba nga banoonyereza ku nsonga eyo naye era olunaku olwali bwe tugenze mu kkooti mbadde ng'ensonga eyo ngitadde mu maaso g'omulamuzi ne ntegeezebwa nti nsobola okwengejinga ofiisi ya IGP oba ofiisi ya Kibuli CID okusobola okwongera okunoonyereza ku nsonga ezo olw'ensonga nti kkooti egambye nti mu Uganda mwe tuli abalina mandeeti okutukuuma ate Uganda poliisi yennyini n'olwekyo tolina bw'oyinza kugibuusa maaso so bwe mba nga naripootinga ku poliisi mulemba nga sinayambibwa ne yongereyoko ku madaala amalala ekyo bwe kitebwe kiyimiridde kakati ekyokubiri kye njagala okwogerako kye ky'okubeera nti nno nti z'ensonga za Honorable Ssegirinya ne Honorable Allen Ssegirinya nga bwe ziyimiridde mwena mukimanyi nti Honorable Ssegirinya Muhammad Ali Bedridden e Mulago wabula olunaku olwaleero tubadde Masaka mu kkooti faili zaabwe zombi nga zikomawo bwe tutuuse mu kkooti jjukira nti bafunaanibwa emisango gy'obutemu e Masaka faili emu bafunaanibwako abantu 7 kuliko ababaka 2 n'abantu ababulijjo 7 n'abantu ababulijjo 5 abantu bano abatano bagamba nti bo Honorable Ssegirinya Muhammad na Honorable Allen Ssegirinya bwe baawanga ssente bagende bakole obutemu e Masaka era abantu bano abatano bonna bali kitalya wabula by'omubaka Ssegirinya Muhammad n'omubaka Allen Ssegirinya baayawulwa ne babateeka ekigo obutabagatta mu bali be bagamba nti bagenda okubawako obujulizi n'olwekyo embeera bwetu ebadde etambula era faire yaliko abantu 7 ababaka 2 omulamuzi eyasooka Nakintu Jane yali abawadde okweyimirirwa nga ye abakkiriza okweyimirira oda mwena mwala bibyaliwo ne baddamu ne bakwatibwa era mu ngeri gye bayisibwamu n'endwadde ezaabwe ez'omubiri ezaganibwa okutunuulirwa kkooti eyaddako ey'okubiri eza hypertension ne kidney failure n'ebizibu byonna baddamu ne bakwatibwa ne balanga bali mu mbeera gimu laba gye balimu so twaddamu ne tubasabira bail mu faire ey'okubiri kuba baddamu ne bagulwako faire endala ey'obutemu ey'okubiri Masaka mu kkooti era yamala okugulako fayiro ey'okubiri ne babeeranga twali tulina okubasabira bail era bail eyo gye mulaba gye twasaba gye nafunirako nange okutiisibwatiisibwa emmotoka yange okubibwa emipiira eyo bail omulamuzi mwamulaba ow'okubiri eyaddako gwe baagiwa omupya ow'ekitiibwa Tayanze Lawrence n'agaana okubawa bail naye ababaka ne basigala nga bali mu mbeera mbi ey'obulamu nga bwe baabalaba era ebbanga lyonna tuzze tukabira kkooti nga tukigamba nti obulamu bw'abantu bwa kitiibwa abantu basobola okuba nga balina emisango egibavunaanibwa naye bagende bajjanjabibwe gavumenti nibo beyagala kubawerekerako naye babeere nga bajjanjabibwa abasawo baabwe abakugu kubanga olwedde waliwo obujulizi nti olwedde babadde bali ku bujjanjabi obw'enjawulo naye munnange ebyo byonna kkooti teyabiwuliriza abalamuzi baabiwuliriza ne bagamba nti aa
prison esobola okubeera ng'ejjanjaba abantu bano. N'olwekyo mu confide eyokubiri eya Mada era ey'ebijambya by'e Masaka ne bagaanibwa okweyimirirwa. Bw'etyo embeera sijja kwogera bingi bwenna ne mugiraba Ssejjinnya Muhammad embeera gy'alimu etuuka omugisa ekigo n'emutwaza mu Erusalem Maxon Bay abeere nga gyejjanjabirwa naye Erusalem Maxon Bay nayo ne bamulemererwa ne bamala kati bamusindisa emulago gy'amalidde ddala ebbanga ng'ali mu mbeera eringa ey'okugwa nti agende zira kumwa. Honorable Ssejjinnya Muhammad mwenna mwamulaba ssettaka kwogera bingi ekigere kyavunda kiteeberezebwa nti kinaba si kituuza ekigere kiyinza okutemebwa kuba suspected nti ayinza okuba kansa tewannabaawo kirivirigibwa ky'amaanyi ku kozi kukireetera embeera yo okuba nti yeeyongera okuba obubi buli lunaku kubanga ye ng'omubaka ng'ayita mu ffe baloyabe yali asabye nti alina abasawo be abakugu abamujjanjaba beyeekakasa be bandibadde baleeta ne babeera nga bamukebera kubanga beyeekakasa n'okwekakasa ne babeera nga bamubuulira ekituufu ekiggwanga kye lyanditambuliddeko nakyo essaawa eno nga we tuli teri amanyi kiruma Ssejjinnya Muhammad wabula okuteebereza obuteebereza n'okufuna information okuva mu abo ababeera nga bebamuliko era bamulinako kya. Mpozi ne omebo ala misiwanya na mchimebo unji ti utanyumara kukwatiwa urwade ya ina urwade wa hypertension wa uyasama kugendo kujanjabibwa ya tulugu njizibwa kubinyo kusinzira kustatimenti ya mkoti na gama mula mzi ya na uwelelebwe bwanyi gilizibwa nyo na magataso na kutambula mulungi ya dokuwe nanti abako chilie kolera ya rasa vyo kugendo kuwe nanga acheki ingibwa evi tundubye evi echama acheki ingibwe sigoze ne mundo kusinzira kubiamu kubibwako naye yaganibwa era yena kati akyali kigo gy'afunira obujjanjabi. Naye tugamba kwetu nti eddembe ly'obulamu eri buli muntu yenna musibe si honorable Ssejjinnya ne kanebuna ne Ssejjinnya tukimanye nti abasibe bangi abali eyo nga bali mu mbeera efaanana bwetyo naye nga tebasobola kuyambibwa. So ffe tugamba nti kino kkoli ya buli munnayuganda oba oli wa prison oba oli wa kkooti oba oli munnayuganda owa bulijjo nti omuntu alina eddembe okuba omulamu ne right to health. Omutasobola okuba ng'alina omusango omuvunaanibwa naye bwe tuba tukakasiza nti prison terimu ddagala lisobola mukebera mujjanjaba naawula oba terina byuma byakuku bisobola kukebera kansa oba nsigo omuntu oyo aweebwe ng'omukisa ng'alina obusobozi abeere nga ajjanjabibwa abakugu basobola oba famire yenge esazaawo gavumenti emutu temutreating emujjanjaba under the supervision of government at least tulabeera kubeera nga tuleka abantu ne bafiira mu makomera nga tulaba kubanga tekiri kitugasanga eggwanga. N'olwekyo ensonga ezo wezitubuziyiridde olwaleero Ssejjinnya Muhammad taleeteddwa mu zoomu ku kkooti kubanga abadde mu mbeera mbi ng'era akyali mulako tasobola kutambula yadde okulaba. Honorable Allan Ssewanyana aleeteddwa ku zoomu ng'ali mu mbeera etali ya mulembe wabula kkooti neetegeeza omuwabi wa gavumenti n'ategeeza nti okunoonyereza kwabwe kulinga okuweddeyo baagala nga 23 November 2021 guno gwennyini omwaka gwe tulimu n'omwezi saawa 3 ez'okumakya batandika okuleeta obujulizi obulaga nti Honorable Ssejjinnya Muhammad ne Honorable Allan Ssewanyana be baatematema abantu ebijambiya e Masaka mu fayiro zombi. N'olwekyo kkooti n'egamba nti nga 23 November ekyo kye tugenda okutandikirako babasomere summary of evidence bakakase nti ddala bino bye bivaako ebibalumika nti bye baakola obutemu obwo ekyo tukirinze nga 23 November omwaka gavumenti kyategeezezza. Mpozi ekibaddeyo mu kkooti nti tubadde tulina okusaba kkooti nti abantu bano ababiri bakkirizibwe kuba balina obusobozi babeere nga Ssejjinnya tajjanjabibwa ng'ali ku pisto akkirizibwe nti yadde ajjanjabibwa abantu be bamanyi abasawo be bwaba tasobola kwogera baleete omusawo omukulu abeere nga yamujjanjaba gavumenti yadde ng'emusupervisinga era ne Honorable Allan Jali Ssewanyana baleme mukakatikako basawo yadde bakugu bamukkirize aleete abasawo be abakugu oba batwalibwe mu bifo wali abasawo baabwe abakugu kubanga gavumenti erina obusobozi okubeera ng'esupervisinga abantu abo nga bajjanjabibwa basawo abakugu. Era olunaku olwaleero kkooti ekkiriziganyizza n'egamba nti mu butuufu tusaba Uganda Prisons etugiragira ebeere nga ereka ababaka babiri Honorable Allan Ssewanyana ne Honorable Ssejjinnya Muhammad baengaginga abasawo abaabwe abakugu nga gavumenti ebalabirira bulabirizi naye nga be babajjanjaba tusobole okubeera nga tetufiirwa abantu mu makomera era ekyo olunaku olwaleero kkooti ekikoze. Mpozi egyo gy'emisango ebiri egibadde leero e Masaka mu kkooti. So Honorable Ssejjinnya Muhammad weewaawo ng'ali ku kitanda naye ali ku mpingu kubanga akyalina omusango gwatuuka nagwo ogwennyini ogwa Masaka mubaamu mu mabeyiro etannaba kubeera ng'ereviewingibwa oba appeal okubeera nti eyitamu. Ne Honorable Ssejjinnya Muhammad akyali mu kkomera ekigo olw'ensonga nti ku ffayiro ey'okubiri ey'omutemu kkooti tuyanze olw'ensonga omulamuzi yabagamba tebajja kufuna bail basigaleyo paka emyezi gyabwe mukaaga bwe giriggwako oba paka kkooti lw'eribawozesa.
mpoza kwa semba yo tiona nipa sadi nyamu hama datai nafaidi ndani kubuganda rudi koti mpya ya mugulu wako ndia gamba ndia awo nabali baoni inga ukuta chagulanyi chigendo kubatu ukako ukuta kona nabu chagulanyi sentamu chigendo kubatu ukako chigenda kusinge chatu kiruanda mjino saidi mboi mwebe ugenanga liku sadi nyamu hama defanizi peji Norecho, ugomisa ulegu mugula konti ya kuma akumumuli yomba tuwa yongerevyo, mbabanto ambata nikokutimula banabu ni Uganda ni mbitu ndu hivirala. Ugomisa ulegu mugula o, jakalo jukuna tuwa kagena mkoti ya mirundi ingena, na ye, uguwa semba yo, nubadilo uguwa semba yo, mbaka sedi nyama matipaso na mune itakuzumu hira, uleso ngatiyari mumbe na ambi, gana uwe njini hawa prizo ni hawa suseko, nga avalimi ukujia njaba, ati inga pala valimu mbe na itawa. Norecho, bail application yote uliwanga nenge genda kuliwanga 15 November senga naba atiredde nadda mu mbeera at least esolo kubina ngatuna mu kamera so sajine yacha ina yo musango ogwo mulala atanno ogwo mpya naye jukira ntate waliyo mulala ogwa Buganda Road Court era gulibyo twasuka mu yawebwa bail bwe yagambi wati yali asaba court yali yekalakasa ku mini price ngawanika ebipande ebiraga nti chetangibwa okubanti obuwanguzi bwa Robert Chagwenyi Ssentamu president bubeeranga bumuweebwa era nti n'okubeera nti baali yali asaba okubeera nti Eddie Mutwe no BNL James Mubiru ne banne nga baali bakwatiddwa babeeranga batiibwa era ebyo bye byamukwasa omusango gujjukira bungi twanguuza era n'afuna bailo naye nga nakukyagenda mu maaso so wengera ku court status eyemisango egyo ababaka babiri gye bavunaanibwa bwe gito bwe kyemiridde Honorable Sajinya Muhammad aina emisango esatu aina emisango ena ate honorable alabisiwanyana aina emisango ebiri sajini aina ebiri ku Buganda Road Court n'emirala ebiri ku Masaka ate alabisiwanyana honorable aina ebiri e Masaka mukoti mpozi sajini Muhammad aina emisango emirala e Jinja naye jadda nnyo mu Karulu musango gwa fayiro gwa mugula ku kiseera kya Karulu na yogo yawebwa bail era n'abeeranga musango ogwo gulabika gwaggwamu amaanyi government ingeda matitena bujulize bumara. Norecho na ebintu ya vyo mnawe na ebiku police station. Biba elia kwa atiwa nga bali mekona bonda bila naga isempala. Era mpuntagi ngile kona bonda bila naga isempala. Nti ejinja ku police. Ebintu ya vyale kwa vyale ba wambi duwako. Baina edembe okuwena nga bali claiminga. Owenso nga tiku msangogo. Ugwali guli ejinja. Gwagwamu amanyi nga mkotufu. Gwale kanga ugwali kufugibda mungeli ebyo mfusi. Bagende basabe ebintu byabwe. Biberenga bibawe wanga bakubiridde processi ya mateka yunanga bwebi. So, yu status yu misangu kubabaka. Kuba political prisoners abalala sija kubongera kwenye na wadeko da brief. Na yengu kukamanti mbakula za visite kewa tekewa. List zikompaini ingi dua. Babawa chari dua makomera. Abageze zako. Tuina nebe tutamanyi. Na yengu ati list ya mani ya kwegari database creating dua. So, nalecho tuwela likila mtu yenda. Atari abo ababaka. Agenda kumena ngayambiwa, era alimu kuyambiwa. Kugambi shame mwani tekoza nisange jisuka mwitano kuwelele. Nekuno kwa honorable sejili nyana kola emisango jona. Nisteka mwa mafuta gange, teka mwa ulichimu. Kumaga echo chenda suviza vanda Kampala, chenda suviza Katunda, chenda suviza ne Uganda. Norecho, echo mwenkomye, ponsonga ezo, bwezicho. Pozi chenja kala okusembi ya yo, nga mwosamare. Kwa kumaga mati Uganda eno, chaturi mwenge siyafe. Jara fe na tuchituwale, era tuchimanye. Wetuwa nga tuwale tuchimanye. Tinene nyo okusinga fe, abajirimu oruna kuruwalero. Uganda eno, jaturi wanina. Obanga tulimu ruling government. Obanga tulimu opposition. Wanaona wetuli. Obachi siyafe fena. Uganda. Yaba na Uganda bonna abali mu olwaleero abali mu byobufuzi n'abatali mu byobufuzi n'ababali zaalibwa betulirekawo ne bebalirekawo ekyo nno kitegeeza ki kiba kitegeeza nti buli kusalawo kwonna kw'oku olwaleero ng'oli mu Uganda obanga gw'okukola okufunamu ng'omuntu oba ku lw'ekibiina kye ekimu oba ku lw'omuntu omu ekyo nno mwana wattu kiba kikyamu oba olidde mu nsi y'olukwe era obeera nga olyazamanyiza abantu baffe abaliddawo. Nolwekyo njagala buli omu abeere nga yeefumiitiriza buli kyabeera asalawo okukola mu Uganda olwaleero. Oyagala kunyigiriza basuubuzi, oyagala kunyigiriza batembeyi, onyigiriza ba boda boda, oyagala kugoba ba takisi mu kibuga. Oyina okulowooza ennyo. Oli mu kukuba banno omugongo, obalyamu olukwe, abalonzi bo balyamu olukwe, ate nga baakwesiga, obeera mu zi meeting z'ekiro, ate emisana ng'ogamba oli kirala. Olyamu pulezidenti w'olukwe, nedda baaba. Ensonga eyo si bw'eri. Oba weeriddemu olukwe ate n'olyamu ne generation yonna yonna eriddawo n'abaana abawoozadde n'abazukulu. Nolwekyo tuddeyo ku mulamwa twagale Uganda okusinga bwe tweyagala. Twagale Uganda okusinga ebibiina byaffe eby'obufuzi. Twagale Uganda okusinga okugamba nti nze ndimu gavumenti essaawa eno nze ndyamu. Tujja kubeera nga tulina obuvunaanyizibwa bwe tukoze eri Katonda n'ensi yaffe. Mpozi n'akalala
Kinjakala okubeeranga nteekako ke kugamba nti twongere okusabira Uganda yaffe, twongere okusabira abantu abanyigirizibwa, twongere okusabira ebizibu byaffe ffenna bye tulina, buli omu bizinesi, mu mirimu gye, mu maka ge, mu kimu, tusobole okubeera nga tubeera n'ensi ennungi. Na buli omu sikiri oyo joyina oba Katonda kye yakuwa, njagala otandika okuba ng'okikozesa okuyamba oyo gw'olaba atasobola. Senafu nateekawo omutima guno ogwagala nti nsobola okukozesa kye nnina nga nzirigo profession, ne ngamba nti olumu nkola ssente, ne bw'esanga eyataaga obuyambi ate simusaba ssente, ojja kulaba ng'ensi nnungi ng'era ffenna etwanguyira. Nolwekyo mbadde njagala nnyo ekintu ekyo tubeere nga tukitunuulira. Mpozi n'akasembayo kwe kakali Bannakampala nti Bannakampala tulina pulogulaamu yammwe enteeketeeke, tulina bingi byonna tugenda okusumulula ebyamaanyi kuwa Kampala kubanga amaloboozi tugakuŋŋanyiza, ebirowoozo byammwe tubayiseemu tubifunye, gye tutannatuuka tuli mu kkubo, abamu tuweereza proposals zammwe, tugenda kuba unveiling ekipya. Naye ate wano ku social media nibo tubagamba nti tulina program tugenda giyita Kampala ku ntikko, Kampala nga tubawa ebitambulira ddala mu Kampala kukkowa ng'ategeye mazima ng'ate tubawa ne solutions ebyagemu bimanyisi bya kwogera bwogezi naye tukuwulira ekyo kyonna mazima. Era ng'oli informed tumanye nti Kampala tumutegeera, ate Kampala tutambulire wamu, ate namwe mumanyi mutwala ebirowoozo byammwe. Ate nkujjukiza nti era awatali Uganda yawamu tewali Kampala. Ffenna twegatte nga Bannayuganda, ffenna tubeere nga twagalana, ffenna tulwanire Uganda eyawamu, kubanga ow'e Kampala bw'aba ali bulungi, Owaruwa alina okubeera obulungi, buli site erina okubeera obulungi n'ebyalo bibeere bulungi. N'olwekyo tubeere nga tupreachinga message of love and unity n'okukyusa ensi yaffe mu mirembe. Mpozi kye njagala okugezaako okubagamba nti kuno kakubeera kulabula ate nga kuli serious. Tulina bacomrades baffe abalungi ennyo mu struggle. Mwebale nnyo mwebalire ddala, mwebale nnyo kwagala pulezidenti waffe, mwebale nnyo kwagala nkyukakyuka, mwebale nnyo okukola ku bulungi bwa struggle. Tubadde tusaba, kuno nange kusaba kwange nti mulimu abamu ate abalina ebintu bye mukola ng'ate biringanga ebirwanyisa ate abalwanyi ba struggle. Mulimu kumu ate abagenda ate side yeri ne mufunayo ke mufunye ate namujja ne mubega bannammwe. Kyekiri kyatugambye tolobolidde mu nsi y'olukwe. Gavumenti enayinza obutakukwata kuteeka mu kkomera naye ye Katonda alina wagenda okunywereza. Bw'oba oli olukwe mu Shami mu Malindi, n'oli olukwe mu Honorable Kyagulanyi Ssentamu, n'oli olukwe mu muntu yenna, Munnayuganda oyo mukozi munno, n'owaayo banno ku ngeri y'obulyazaamanyi, n'obaleetera ebizibu, ojja kukisasulira. Oli waddemu okwambala eddiba eryeru ku ngulu naye ng'emabiga oli wansikisa teri akugaana, naye osobola okulimba abantu bonna naye tosobola kulimba Katonda ate tosobola kulimba mwoyo gwo. N'olwekyo ffenna tutereeze, tekiri ku bacomrades bokka ne side endala gyekiri. N'olwekyo n'oba oli mukulembeza nga bakulonda, oli mubaka wa Parliament, oli mmeeya, oli kansala, oli wa LC1, naye nga kumanyi tinafuna ekifo kuwaalira ku ssente, kufuna opportunities, kubeera nti zentuukawo wendi obulungi ng'eno bwesiga ekifaananyi ekirala ngamba sirina bwensonzeemu. Naye ngamba nti twetereeza emitima kubanga tusobola okulimba abantu bonna, tetusobola kulimba Katonda, tetusobola kulimba mitima gyaffe nabyo gyaffe ate tuba tujja kisasulira. N'olwekyo tuddeyo ku mulamwa, tusigale ku mulamwa. Bannange mwebale nnyo, mwebale ddala okumpuliriza. Eyo yebadde brief naye nga basically it's about threats on my life. My phones are not safe to you all. I'll give you the PS number and the PS number that if you want to reach to Shamim Malende, you can go through the lines of my PS and public and personal assistant. I'll avail those lines via my social media. Then for Kampala people, we are unveiling a plan for Kampala City where we'll be discussing issues touching, affecting the people of Kampala and the practical solutions and how we are implementing it so that the people of Kampala know what exactly is happening and then how we can go about it. Then I have given you a brief of the updates about Honorable Sejirinya and Honorable Alan Sewanyana, but what you have to know that the massacre cases are coming up on 23rd November. And that is expected to be committal proceedings and then trial will commence. And then for Buganda Road Court against Honorable Sejirinya, it is on 15th November 2021. Thank you all for the support. Thank you for loving us. Just keep loving your country. Keep glued to demanding for change and for peaceful transition of power. Shamim Malinda, I remain your woman member of parliament for Kampala District on the National Unity Platform ticket. Thank you so much. God bless you all.